Owekitiibwa Ssekiboobo ndi wano okusiima ekiteeso ekyokusiima Katikkiro olw'ebirungi byakoze mu buweereza bwe emyaka 9. Nsiima olw'ensonga nti Katikkiro aweereza bulungi. Katikkiro akubiriza Obuganda okukola. Naddala abavubuka tukubiriza nnyo okukola obutabeera bambalunani. Owekitiibwa Katikkiro akubiriza nnyo Obuganda nti ne bw'oba oli wafunda osobola okulimirawo emmere. Yatuuka n'okugamba nti omwami wa Kabaka obeera otya ku kyalo ng'abaana bo tebali bulungi ate oli mwami wa Kabaka. Ky'omwami wa Kabaka obeera otyawo kagoomu gwagenda okugula emmere kudu basanga mu katale ekulamuza ettooke olamuza mwobo. Owekitiibwa Katikkiro atukubiriza nnyo era atusoomozezza nnyo. Owekitiibwa Ssekiboobo Honorable Speaker, Owekitiibwa Katikkiro mu buweereza bwe nze anjigiriza okubeera omugumiikiriza naddala mu buweereza. Mu buweereza buli omu ofiisi gy'onoovaamu ejja kubaamu amafumu, ejja kubaamu ebigambo, ejja kubaamu ebisoomooza. Naye Owekitiibwa Katikkiro alina engeri gy'akwata ensonga aweewunya ensonga neeyitawo naye nga emuwanguzi. Tetujja kwerabira enkola y'ettaffaali bwe yatandikira. Amafumu gaali mangi naye yasirika n'agenda mu maaso n'okuweereza era ebibala tubiraba. Masengere weeri, BBS Fayina weeri, buli kimu tukiraba ebibala by'ettaffaali. Bano akasembayo olw'obudde ng'ate eyo yafuuka na ŋŋombo ku mulembe gw'Owekitiibwa Peter Mayiga kwe tufunidde eŋŋombo egamba obwerufu. Era bw'obeera awantu ne batagambako nti obwerufu obw'Amayiga amazima, eyo ŋŋombo yajjalwa Owekitiibwa Katikkiro. N'olwekyo Owekitiibwa Ssekiboobo mu bingi enkuyanja wensinzidde nsembe ekiteeso ekimusiima emyaka 9 gyali nga kyatuweereza era gye yakakuba olumutwe ng'aweereza Obuganda. Era nsaba teesa bannange abawaggulu bonna banyigatteko tumusiime olw'obuweereza obulungi kubanga ffe tukimanyi bingi byakoze ate mu buweereza bwe ate n'obugumiikiriza. Era ndowooza ng'abakulembeze tulina kumulabirako nnyo okusobola okuwangula n'okubeera abaweereza abalungi. Baddemu obuyiiya ng'akozesa obuyiiya tetulina bwetujja musolo n'ayanguyiza abaami ba Kabaka okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nga mu kyo ab'amasaza baafuna entambula emmotoka. Buli nsonga naye gitwalibwegedde ne tumukubirako mu ngalo. N'akakomaawo abaami ab'amagombolola epiki ezimu teziraba kutuuka kyatongozebwa nti buli mwami wa gombolola agenda kufuna pikipiki emwanguyizeeko obuweereza. Era kirondeekateeka abaami abatongole n'ab'ebitongole bagenda kuweebwa amagaali mu Bwakabaka bwonna. Olwekyo mu byonna twagala okumwebaza olw'obukulembeze obwobugunjufu. Abadde n'ebimusoomooza bingi n'abikwata mu nkwata ey'obugunjufu. Ensonga eyo nno tugimuyigiddeko tekitwetaagisa nagenda mu ssomero tusome obukulembeze. Tufunye essomo nga tulijja ku Katikkiro waffe. Si buli nsonga nga bwezze naawe bw'olina ogikwata ebintu ebimu obiwako amazzi enkeera n'obeera mu mwanguzi. Twagala okwebaza Katikkiro olw'obukulembezeewo. Tunaaba tutuuse ku nsonga eyo nga tumaze okwogera kwaffe. Ekiteeso ekyo mbaze n'ekiyite nga twebaza Katikkiro mu butongole ng'essaza ly'ekyaffe. Okulako Ssekiboobo okusiima Katikkiro. Ndafa wano mu Kyaggwe ndaba ate nga Katikkiro naddala mu kitongole kyange eky'ebyobulimi ndaba nga Katikkiro emyaka 9 atukoze bulungi. Watuwadde emeserezo wano tugira bulungi ntiika bwakubiriza Obuganda naddala Bannakyaggwe
okulima omwanyi terimba. Ndaba nga ensonga eyo mu Kyaggwe ate nakyosowaza bulungi. Bannakyaggwe ndaba nga bajjumbidde nnyo okulima emmwanyi. Mu kulima emmwanyi kubadde kwekweseemu n'ekintu ekirala, okulunda. Kubanga bw'osimba emmwanyi oteekwa okuziriisa. Ndaba nga Bannakyaggwe bajjumbidde nnyo okusimba emmwanyi, okulima emmwanyi ate n'okulunda. Ate babadde bagaga ekintu ekirala ng'okukuuma ettaka. Era ndaba Bannakyaggwe ekiseera kino tebakyatunda ttaka lyabwe olwa Katikkiro wa Buganda okubanga ensonga eno yagibategeeza. Bakumye bulungi ettaka nga balisimbako emmwanyi ate balunda nako. N'olw'ensonga eyo nsaba nange negatte kubateesa era okusima Katikkiro ekyo kyakoze.